era ekiremesa abantu abasinga edduwa zaabwe okwanukula kagambo kamu al-yaqin. Tebalina kukakasa mu Allah, balabanga ebimu tabisobola. Tuvula bw'ogamba omuntu nti Allah ajja kukuwa kino n'akusekerera. Wano waliwo omuntu muyinza omugamba kangeze kuseka Lukumani, tajja kunyiiga. Nomuga kuseka Lukumani, Allah ajja kukuwa V8 ukitambuliremu ogivuge. N'aseka n'atuula ne wansi n'agwa. Omusiraamu V8 mu famire yonna teri yali agivuze. Kugamba nze ngifune alaba kiri wala, naye nga V8 kinyoomoofu kyawano tekina tekiri kibanga V8 olaba tojja gifuna ate jjana wate jjana yeri waggulu. Ne Zakariya yakoowula Allah we kati rabbi la tadharni farda wa anta khairul warithin. Allah wange tondeka mu nsi muno nga ndi bwannamunigina, amakulu tondeka mu nsi eno nga sizaddeeko. Wa anta khairul warithin, Allah nze gwe mmanyi asinga okuwa omuntu abasika abatuufu, mpaayo omusika. Ate mu surati Maryam yagamba yarithuni wa yarithu min ali yaquba waj'alhu rabbi radiya. Mpaayo omwana we yansikire, asikire n'endyeze ezakulembera mu bantu bange Yakubu n'abalala. Olaba bw'atadde essuubi ly'oluzaalo mu Allah, olaba bw'atalowoozezza ku kirala kyonna kitali Allah mu kuzaala kwe. Amakulu atalina mwana musabe Allah, Allah agenda mumukuwa. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. ثم أما بعد، amatenda amajjuvu ga Allah subhanahu wa ta'ala, tumwebaza Allah okuŋŋaanya kuffe ebyengera ebisatu. Ebyengera bino bisatu biwanga nnyo obudde, bya nkizo, biri wala nnyo, era Allah buli lwabikuŋŋaanyizaako kabonero akalaga nti Allah abeera akwagadde. N'olw'ensonga bakadde bange, ekyengera ekisooka Allah kwe kukuwa obulamu. Nga bw'olina obulamu osaana omanye nti si kya bulijjo. Ekyengera ekyokubiri, webale kuba na bulamu ate nga bulimu obusiraamu, ekyo nakyo si kya bulijjo. Ekyengera ekyokusatu, webale kubeera mulamu omusiraamu ate nga olina amagezi. Abaffe kisoboka omusiraamu okubulwa amagezi? Iye, kisoboka. Agabulwa atya? Singa oli asiramuka naga nti kasita ndi musiraamu kimala, tugamba nti yasiramuka naye amagezi tannafuna. Naye singa oli asiramuka n'amanya nti empaja ey'okubiri kusaala, tugamba oyo alina amagezi. Si buli omuntu Allah amuwadde ekyengera ky'amagezi. Saba Allah atukumire ebyengera ebisatu: obulamu, obusiraamu n'amagezi. Bwe ŋŋamba amagezi mba ntegeeza okuteeka mu nkola obusiraamu ne bukulabikako. Waliwo ekigambo ekyakyaka ennyo mu bantu naye nga kigambo kikendeevu ddala. Kyekigambo ekigamba nti nze eddiini njirina lwakuba sisaala, era eddiini yange ndi ku mutima ngiwulira lwakuba temugiraba. Kyekigambo kya bulyazaamaanya si kituufu, kubanga obusiraamu busooka ne bubukala mu mutima ne tubuwulira. Ekyokubuwulira tekimala, tweyambisa olulimi luno ne twatula obusiraamu obwo.
n'ekyokwatula tekimala. Tuteekawo embeera yonna ntweyambisa omubiri gwaffe okussa mu nkola ebyatuddwa oyo Musiraamu. So mbayozaayoza nga bwe njozaayoza omwoyo gwange nti tuwangudde bwe tubadde Abasiraamu abalamu ate abali mu balina amagezi. Saba Allah atunyereze ku kino, tusaba tujja mu kiseera. Bakama bange abalungi ab'ebitiibwa, dakika zino entonotono mukkirize biidhini subhanahu wa ta'ala tulabe ku kigambo ekinene, ekigambo ekizito, nga mu mutima gwange nzikiriza nti kireetedde bangi okubula, era Allah bakubayamba ne bakiraba okubula tekwandibaddewo nga bwe tukulaba. Kigambo kiyitibwa raja. Kino kitegeeza essuubi. Musiraamu yandibadde yeebuuza ekibuuzo nti man yajibu an taruju minhu, ani ateekeddwa okusuubirwamu, oba ddala omuntu essuubi lye yandibadde aliwagikawa? Omuntu essuubi lye yandibadde aliteekawa? Okumanya essuubi lyagenda wala, mbalayira Allah ewatali asinzibwa mu butuufu okuggyako ye, teriiyo mukkiriza ku mwaliro gwa nsi eno nga ddala yakkiriza Allah okuggyako ng'ekifuba kye kikuŋŋaaniddemu ensonga 3 buli lwaba agenda okukola ibaada. Ekyokulabirako nga bwe tuzza okusaala, ensonga 3 zirina okuba nga zakuŋŋaanye mu kifuba ky'omukkiriza nga tannaba kusaala. Ensonga esooka al-khawf, yenna yazze okusaala yatidde Allah, nagaka ŋŋende nsaale, bwe siisaale Allah ajja kunjokya kubanga alina omuliro. Ensonga ey'okubiri al-mahabba, buli yenna yazze okusaala yazze kusaala lwakubanga ayagala Allah ate n'essola gy'asaala agyagala. Ensonga gye mba njagala ey'okusatu ar-raja, essuubi. Buli mukkiriza akola ibaada aba n'empulira nti nsaala naye nina essuubi mu Allah wange talina kyagenda kumpa okuggyako okumpejjana. Era buli musaazi yenna omutima we gubaamu essuubi nti nsuubira ejjana okuva ewa Allah wange. Nabwekityo bakama bange ab'ebitiibwa mukimanye nti essuubi kigambo kinene. Ekyo ekigambo kyekifudde abantu abasamize, ekyo ekigambo kyekifudde abantu bannabbidaa, ekyo ekigambo kyekifudde abantu abasinza abakulembeze, ekyo ekigambo kyekifudde abantu abasinza abagagga, ekyo ekigambo essuubi. Buli wootamanya woolina ddiwagika otomera nnyo. Man yajibu an taruju minhu, olowooza Omusiraamu yandisuubidde mwani? Okwanukula kwangu, essuubi ly'Omusiraamu aliwagika wa Allah. Naye okukyogera kyangu nti nsuubira mu Allah, kyangu okyogera, naye okubeera nga ddala kyoli ng'essuubi liri mu Allah nga mu mutima bwe kiri, ako kazibu. Saba Allah akatuwe ya Rabbi, ddala essuubi lyo liriwa? Lirina kuba wa Allah. Okukyogera kyangu naye okubeera nga mu mutima kyekirimu, ekyo kizibu. Saba Allah atuwe ekitendo ekyo. Olwaleero abantu olw'obukendeevu bw'okumanya ani gwe tusuubiramu basinza abagagga. Allah ali wala nnyo mu mitima gyabwe, abagagga basembedde nnyo mu mitima gyabwe. Olwaleero obukendeevu bw'abantu okumanya ani gwe tulina osuubiramu basinza bakulembeze. Olwaleero abakulembeze b'amawanga n'ab'ebitundu batunulirwa nga bakatonda. Tunulira obukendeevu bwe tutuuseeko ku leveeyo olw'obutamanya ani alina okusuubirwamu. Allah yagamba
alayhi tawakkaltu wa alayhi falyatawakkalil mu'minun. Abakkiriza mu bitendo byabwe beesiga Allah. At-tawakkul kwesiga Allah. Okwesiga Allah tekubeerawo okujjako ng'omwesiga lwassuubiri omulinamu. Kati okwesiga abantu kwe balina mu bitonde kwagezze nnyo ensangi zino ne kuba nga tekuli wa Allah. Tebandibadde bantu bagenda mu masabo okujjako ng'ekibatwala essuubiri waddemu Allah. Owekitiibwa Nabbi Yaqub alayhi salam kaali akaseera nga babuze emyaka ne giyitawo okujja kwogerera mu myaka nga 40 nga Yusufu yamuva ku maaso. Abakyali awo batabani abagenze mu kibuga Misiri okuleeta emmere, ate era bakoma bamuwa amawulire nti ne muto wa Yusufu obadde wasigaza ne bamulanze bubbi, yabbye. Naye yabbye era bamusibye. Muzeeyi n'agamba fasabirun jamil, kaŋŋumiikiriza olugumiikiriza olulungi, asa Allahu an yatiyani bihim jamia, nina essuubi mu Allah nti buliba olwo nanziriza abaana bange babiri. Teyagamba nti kaŋŋumiikirize oba olyawo Allah agenda kunziriza ono eyakabula, nedda yagamba nti asa Allahu an yatiyani bihim jamia, Allah agenda kubanziriza bameka? Babiri. Wandigambye nti tekyavaayo nnyo, Allah n'akitugirayo ddala. Abaana be baali bagenda e Misiri omulundi ogwokubiri yabatuuza. Ng'omuzadde bw'onaatuuza abaana nga mulina ebizibu n'obabuulirira, ne mu bigambo bye yabagamba abaana be yabagamba ya bani yadhhabu fatahassasu min Yusufa wa akhihi, abaana bange mugende muddeyo e Misiri gye bakwatidde muto wammwe, naye munoonyeze Yusufu wange ne muganda we. Wala tayasu min rawhillah, temukutukawo na kusuubira mu Allah nti ebitonde ebyo ebibiri akyayinza obibaddiza. Innahu la yayasu min rawhillah illa alqawmu alkafirun, mazima teri yakutukawo na kusuubira mu Allah okujjako ng'abeera mukafiiri. Kyembagambye naye waliwo kalogika akalimu awo. Gwe singa okulwako embuziyo mu 2025 embuziyo neebula, mu 2035 nga wayise emyaka 10 noddamu n'obulwako embuziyo endala, bw'oba otuma omulunzi anoonya embuziyo, osobola omugamba nti nnoonyeza embuzi yange eyabula mu 2025 neeno ebuze kati. Nedda, obwongo bwa buga nti tulina kunoonya mbuzi ebuze kati kuba eri yabula. Ekirwadde kyaffe ekituluma tukutukawo mangu n'essuubi mu Allah. Ekyokubiri, twesiga nnyo ebitonde, ate ng'ebitonde binaku. Omuntu asobola okubeera nga obwesige balina mu Allah bunene, naye mu byengera Allah byamuwa amutaasa okutya ekintu kyonna. Abakkiriza mu butonde bwabwe tojja kumutiisa na ssente zo, tojja kumutiisa na mayinja go, tojja kumutiisa yaaba awuliranga Allah waali. Kivula Ibrahim alayhi salam olw'obwesige n'essuubira yalina mu Allah baamutiisatiisa n'omukasuka mu muliro, hasbiya Allah wa ni'mal wakiil, neesiza oyo Allah, ate Allah kyengera gye ndyamumalira. Bamukasuka mu muliro, Allah agamba nti qulna ya naaru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, twalagira omuliro nti muliro gwe beera munnyogovu ate beera wa mirembe eri nabbi waffe Ibrahim. Lwaki mulowooza omuntu yandisinzizza omukulembeze, omuntu yandisinzizza omugagga, omuntu yandisinzizza abasamize? Lwaki osinza abo? Kubanga essuubi lirimu abo obalinamu okusuubira essuubi. La taqnatu min rahmatillah. Abalungi, ddala yaffe n'ekitiibwa
mbasaba temukutukangawo n'okusuubira mu Allah nti ekisa kingi. Munaasuula ekyengero ekyo temugenda kuwona busamize, oba mwagala oba temwagala. Abalala essuubi lyabwe baaliteeka mu byabufuzi, bangi mu mitima gyabwe basinza byabufuzi, era nga bakimanyi nti kasita ono ayitamu nja gaggawala, ono yansibye mu bwavu. Abange essuubi lyo first class point biteeka wa Allah. Kati buno obujulizi ndaba nga busobola okutuyambako okusika ekifaananyi kyengezaako okunnyonnyola bakama bange mu abalungi ab'ebitiibwa. Ebintu bingi bye tusuubira mu bulamu bwaffe. Omuntu asuubira oluzaalo, si bwe guli. Omuntu asuubira okuwonyezebwa ng'alwadde. Omuntu asuubira okugaggawazibwa. Omuntu yandisuubidde emirembe. Omuntu asuubira okuganja, era omuntu yandisuubidde omukisa. Naye byonna nga bwe mbimenye, temuliimu kigambo n'eki ky'oteekeddwa kusuubira mu muntu oba ekitonde kyonna, wabula tekiri haramu musitaafu okugamba ti nsuubira mu muzamiro oyo okunfunirayo emitwalo 2. Ekyo si kyenjogerako, ekyo kirala nnyo ne kino. Era njagala oli ensonga z'emmenye: omukisa, oluzaalo, okuganja, eyo tunjogera ku ttutumu, ekitiibwa. Ezo ensonga ezo ziri mu mukono gwa Allah ogw'ekitiibwa. Enkuba, tonnya kw'enkuba, waliwo ensonga nga za Allah gwe tuzisuubiramu yekka, ng'era okuzisuubiramu atali ye obeera ovudde mu busiraamu. Kati zino ensonga tulina suubiramu Allah. Nja kusookera ku kigambo ky'obulwadde. Ekimu ku bireetedde abantu okusamira, abakyala abalala basiiba mu makanisa, nosanga omukyala nga agyeko jiribaabu yeekazizza mukazi wattu, agenze mu kanisa y'omuntu omu, ayagala kuwona bulwadde n'afiirwa obusiraamu. Mumanye ekireeta ekyo? Aba yakutukawo n'essuubi ng'alaba tebikyakola, kaŋŋende woono gwe nsuubiramu amumalire, ko nno kabaate k'amaanyi. Kati obulwadde tebusookedde ku ffe. Obulwadde obugenda okukuluma mu mbeera zonna si mawulire. Abalwadde baaliyo, era mu balwadde abaaliyo omuli nabbi Ayyub alayhi salaam. Era Allah yatukola bulungi n'amutunyumiza, naga nti wa Ayyuba idh naada rabbah. Ne Ayyub yakoowola Allah we, namuga nti inni massaniya ad-durr wa anta arhamur rahimin. Allah wange ntuuse ku buzibu obunene, buba bulumi mbulozezzaako, bwe kaba kabaate nkalabye, ne wa anta arhamur rahimin, gwe wakisa omusaasizi alina ekisa ekingi. Allah ganti fastajabna lahu fakashafna ma bihi min durr wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa dhikra lil'abidin. Twamwanukula ne tumuwonya, ne tumuddiza n'abantu be. Naye njagaddemu kino ekisembayo, wa dhikra lil'abidin. Ekyo twakikola abaddu baffe abalijja mu maaso basomenga ku bigambo bino, bamanye balina okuteeka essuubi. Awo ne tuvaawo twogere ku luzaalo. Abantu bangi, nze nno hammu yange guno omusomo gwendi mu basomesa, obulumi bwange buli kunzikiriza, era okukoowola kwange gye muli kugamba nti yenna tateeka ssuubi mu Allah, enzikiriza egenda kufa. Oba oyagala oba toyagala. Oluzaalo luttidde abantu bangi enzikiriza. Abantu bangi tebandivudde mu busiraamu, naye oluzaalo. Oli awasa omukyala nomala emyaka 3 n'alaba nga tewali programu, n'ayingira essabo, n'ayingira kereziya, oba n'agenda ewa Seeko omulogo. Kisoboka Seeko okubeera omulogo? Kisoboka.
seeko yabeera alogera mu Luwarabu era ng'alogera olulimi Luwarabu naye nga mulogo era mukimanye nti baseeka bwe bali bangi era mubeewale. naye raba omuntu gy'agenze agenze mu balogo genze mu basamize ayagala luzaalo. Ekibuuzo, gwasoose okubulwa ezzadde mu nsi muno? Nedda, baaliwo abaabulwa ezzadde bangi naye bwe baateeka essubi mu Allah yabawa ezzadde. Era tugumya oyo atannazaala ti omwana ogenda mumuzaala, seeka ngenda mumuzaala mwaka ki Allah yamanyi, naye ogenda kuzaala. Ate kibi nnyo okwefuula atunula mu kugera kwa Allah wakati ku myaka gye 6 n'oganze ku myaka gino 6 sikyazadde, tekyasoboka. Obanga yeefudde atunula mu kadari ya Allah, Allah takubanja kunonooza bitakukwatako, omulimo gw'omukulu gwe kumusuubiramu osirike. Kibola abakkiriza bagambanga nti walastu ubaali, nze sifaayo kasitamba nga mumaze okusaba Allah, siddayo kufaayo. Era mubiraga nti omuntu alina essubi mu Allah bw'amala okusaala era akaze 2 ng'alina kyayagala okusaba Allah, bw'amala okukisaba walastu ubaali, aba awulira kyanukuddwa, aba alaba akifunye, ava ku musaala nga mutebenkevu. Era ku bubonero obulaga nti Allah akwanukudde edduwa, bw'olabanga omaze okusaba Allah n'ova w'omusabidde ng'omutima gutebenkedde, guwulira emirembe, gukkakkanye, ako kaba kabonero akalaga nti essuubi lyo litadde mu Allah. Era ekiremesa abantu abasinga edduwa zaabwe okwanukula kagambo kamu, al yaqin. Tebalina kukakasa mu Allah, balabanga eby'omu tabisobola. Tuvula bw'ogamba omuntu nti Allah ajja kukuwa kino n'akusekerera. Wano waliwo omuntu muyinza omugamba kangeze seeka ngeze kuseeka Lukumaani, tajja kunyiiga. Nomuga seeka Lukumaani, Allah ajja kukuwa V8 ogitambuliremu ogivuge, n'aseka n'atuula ne wansi n'agwa. Aga omusiraamu V8 mu famire yonna teri yali agivuze, kugamba nze ngifune alaba kiri wala, naye nga V8 kintu kinyoomoofu kyawano tekina tekiri. Bwekibanga V8 olaba tojja gifuna kala tejjana, kuba tejjana yeri waggulu. Tubeere mu Allah idh naada rabbah, ne Zakariya yakuula Allah we ati rabbi la tadharni farda wa anta khairul warithin. Allah wange tondeka mu nsi muno nga ndi bwannamunigina, amakulu tondeka mu nsi eno nga sizaddeeko. Wa anta khairul warithin, Allah nze gwe mmanyi asinga okuwa omuntu abasika abatuufu, mpaayo omusika. Ate mu surati Maryam yagamba yarithuni wa yarithu min ali yaquba waj'alhu rabbi radiya, mpaayo omwana we yansikire, asikire n'endi ezo ezakulembera mu bantu bange Yaqubu n'abalala. Olaba bw'atadde essubi ly'oluzaalo mu Allah, olaba bw'atalowoozezza ku kirala kyonna kitali Allah mu kuzaala kwe. Amakulu atalina mwana musabe Allah, Allah agenda mumukuwa. Nga nsemberera okufundikira, waliwo bye sijja kwogerako nga nja bifunza mu kigambo kimu. Waliwo kye bayita akattu, anxiety, stress and anxiety, namutikwa w'agalowoozo, ebizibu, akattu. Abantu bangi bamubanja nnyo nti wakolera aga waliwo andoga, waliwo annemesa wano, nange kanneetambulireko. Oyagala kwetambulirako kusigaza bizinesi naye obusiraamu bufiirwe ng'olowoozezza bubi, ngaye ndaba si ntuufu. Abantu bangi balina akattu ke balimu, abalala baasiba abantu mu makomera, ozungidde mu kooti okooye, abalala obusajja bubeera ku malediyo okwo ne bulimba abantu, ne bubalimbira ddala. Abantu ne babulira nga ddala obusajja bwogedde mazima naye nga bubalimba. Nenze nkusomera aya za Qur'an, nkugamba Allah kyagamba. Musajja obuveeko oba olaba ekyabuleese ku lediyo nawe obunaku busajja bwattu.
bwozze ku leediyo kutetenkanya gw'atoowa ebizibu ate beera bukuggyemu ssente. Kati ebizibu byonna bye bijjanga amagezi gali mu aya eno. Allah atugamba wadhannuuni idh dhahaba mughadiba fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gham wa kadhalika nunji al-mu'minin. Dhannuni yani Nabbi Yunus alayhi salam nanyini kyennyanja Allah yamusindika eri abantu b'omulembe gwe abakoleko ddaawa naye nga tebaagala kuwuliriza. Ng'omuntu n'awuliramu ennaku, ng'omuntu ne kimukosa n'asalawo ati ndigga olugendo abenga abasenguka, Allah n'amukwata n'amubonereza n'amiribwa ekyennyanja n'abeera mu bizikiza bitagambika. Budde bwa kiro wansi mu mazzi ataamiriddwa ekyennyanja ekibayita akattu. Sisuubira nti nze naawe twali tufunyeyo ekizibu nga kigeraageranyizibwa ku ekyo, era ne mu bwongo obwo tokisika nti oli kifuna naye yakirina. Naye mu bulamu obwo bwe yalimu, Allahu akbar, yamanya nti siina buddukiro, seetaaga kusamira, seetaaga kuyingira kanisa ya muntu, seetaaga kugenda waseeka mulogo aw'okuddukira wali awa wa Allah. Kyava gamba nti la ilaha illa anta, teri yasinzibwa mu butuufu okuggyako ggwe, subhanaka wayawukana Allah, inni kuntu min adh-dhalimin, nze nakoze ensobi nesonyiwa. Fastajabna lahu, Allah n'amwanukula, wa najjaynahu min al-gham, Allah n'amugya mu namutikwa w'ebizibu, namutikwa w'ebirowoozo, mbeera y'okubeera ng'oli mu kanyigo n'amugya mu kattu mu kanyigo. Allah agamba wa kadhalika nunji al-mu'minin, abakkiriza bonna abanaatambulira mu buufu obwo bwentyo bwe ŋŋenda obbataasa. Saba Allah tuteeke mu bakkiriza abo abanaatambulira mu buufu obuteeka essubi mwani mu Allah. Tuli mu Kampala, kibuga, bintu bya bbeeyi, naye muzaale abaana, muzaale. Seeka tuli mu muzigo gumuzaala, zaala abaana, togenda mu family planning, zaala. Kimu ku binyweza okwesigaako Allah. Buli ogaana okuzaala n'otuula ku kitanda ne mukyala wo ne muteesa Kampala ono nga bw'omulaba, tunaasobola okulabira bye tuzaala tugende mu family planning. Obeera ogambye nze naawe ffe twerabirira ne bye tugenda okuzaala. Ate nga Allah yakugamba wala taqtulu awladakum khashyata imlaq, tottanga omwana gwenkutaddemu olw'okuba gwe nti otidde bwavu. Nahnu narzuquhum, abaana b'oyagala okutta nze mbalabirira, wa iyyakum, naawe omutemu ayagala okutta naawe nze nkuliisa. Inna qatlahum, okutta abaana abo, kaana khit'an kabira, kyava ddanga kikolimo, kintu kibi, kikolobero kinene ekyakolwa aba abasooka mukireke. Naye mumanyi lwaki abantu batta abaana, abantu bajjamu embuto, abantu basula abaana kasasiro, abantu bakola ki? Lack of hope. People have turned to hopeless life. Tebalina ssuubi, tebeesiga Allah. Nze sikkiriza nti neerabirira, era nsaba Allah ntaaso kikkiriza. Bulamu bwange mpulira nga ndabira yaani? Ya Allah. Kati gwe weerabirira ki? Bwe osiriikira ki weerabirira? Era obutamanya ani atuliisa, obutamanya ani atuyamba, kifuula omusajja okulowooza nti amaka yagalina mu mmeka? Mu ttaano. Kyovula bemumunyiizaamu katono nga bamme emmere, bemumusanyusa nga bawe ekyokulya, kubanga amanyi biri mu mukono gwe. La, tebiri mu mukono gwe. Gwe n'abo bomye emmere Allah yabaliisa. Kati essuubi erina kuba mu Allah tabaraka wa taala. Kansembeyo bino ebigambo tumalirize. Allah bwe yayogera ku Nabbi Zakariya ng'asaba oluzaalo, yamutenda n'ebigambo bino bye neegomba, bye nsaba Allah ffenna atuwe tuwangaale bwe tuti.
Allah bwe yayogera ku nabbi we aga nti fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya, Zakariya namwanukula ne muwe zadde n'azaala omwana Yahya. Wa aslahna lahu zawja, ne muyamba n'ekirala mukyala we ne mumutereereza n'abeera ng'azaala bulungi. Kuli ekigambo kino Allah atuwa ensonga lwaki yawuliza Zakariya ng'amukoowodde. Agamba innahum kanu yusari'una fil khairat. Zakariya ne famire ye n'abantu be yali nabo, obuwangazi bwabwe, abasajja abo n'abakyala abo, kanu yusari'una fil khairat, bayanguyirizanga mu kukola obulungi, baavanga mu bulungi nga badda mu bulungi. Mathalan, muvudde mu sala ya dhuhuri mu jamaa, muzze mu ddalasa, ogenda va mu ddalasa odde mu adhikaari, ove mu adhikaari odde mu kukola, ove mu kukola otwale emmere ewaka. Kanu yusari'una fil khairat, tambulira mu bulungi, ova mu kino odda mu kino, naye nga byonna birungi. Omukkiriza bw'atyo bw'awangaala teyeeyibala lwa ibaada ze, ibaada eggwa gy'asuula mu kasero, ate focus nedda ku kipya kiwedde, temukinzijukiza nakimaze. Tugende ku kirala abakkiriza bebeera. wayad'unana raghaba wa rahaba, bawangaalira mu bulamu nga basaba Allah, nga bamusuubiramu, ate nga bamwagala, ate nga bamwesiga. Njagaddemu ekigambo okumusuubiramu. Raghaba wa rahaba, beeraliikiriranga Allah yekka, awali mu khawufu ne raja, bamweraliikiranga nti Allah bwe tutamusinze atusobola. Ne raja, baalina essuubi mu Allah, Allah bwe tumusinza ajja tuwejjana. Era Allah teyabaswaza. Era nabbi Zakariya bwe yali asaba lumu yagamba, ayi Allah, nze tonswazangako nga nkusabye, kuba yembuzeeko. Naye nga waliwo erimu ekigambo ekyo nga Allah atunyumiza ku Zakariya ng'amugamba, mpa kino kuba nze sirimu baali baswaziddwa gy'oli. Ebataba Suratu Maryam. Kati naawe waliwo ekyokuyiga baganda bange, tusaalimbire, twanguyirize, tusaayirire mu kuwangaalira mu bulungi. Tolaba bwe yali alaamira Abdullah ibn Abbas mweri hadithi, yamugamba nti ihfadhillah yahfadhuk, weekuume Allah, Allah akukuume. Ihfadhullah tajiduhu tujahak, weekuume Allah ogenda mumusanga mu maaso go. Bano beekuuma Allah, akaseera k'ebizibu bwe kaatuukanga teyabakaluubirizanga, yabaanukula. Saba Allah tabaraka wa taala atuyambeko, atugabire ekyengera ekyokuteeka essuubi mu ye, nga tufundikira yaloba bategeeza bakama bange nti omuntu nga ayina essuubi mu Allah tatiisibwa mukulembeze, tatiisibwa na mugagga, tatiisibwa kitonde kyonna, babeera bamalirivu. Buli lwakwetegereza nga togaba jjana, aye togaba muliro, toyinza mumuleetera kuva ku mazima kubanga oyogedde. Naye ekyetedde abantu okuva ku mazima, ennimi ne zikyuka, obutima buno bwafuuka bunafu. Abayaaye bakayita katima ka nkoko, obutima bwanafuwa nnyo. Mugagga ayogeramu ebigambo bibiri n'okankana, gagga yayogedde ate yalina ekizimbe kiri nekiri ekizimbe kikye, yali asaala jjama n'olikola okusaala ejjama, yali ayogera amazima n'ogavaako, omugagga yayogedde. Oyo omugagga alina kuwuliriza ggwe, kuba ggwe alina hadithi bitazirina, naye obutima bwe bunafuwa ne bufuuka obw'enkoko. Otandika okubeera nga otiisibwa buli ayogedde, ova ku kigambo ekituufu, olekawo eddiini n'ogulumiza ebitonde. Temugulumiza bitonde, tebiina kyebiri okuggyako obukendeevu, okuggyako Allah baba asaasidde. Kyova olaba bwe yali aboogerako yagamba, yuridu llahu an yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu dhaifa. Omuntu munafu, kyeka Lukumani ekirala, omuntu munafu. Bw'olaba ng'omusajja ng'ayagala kukulaga nti essuubi lirina kuba mu ye, musenguke. Akabi akamulimu kanene okusinga akalungi gwe koolaba. Omuntu akuteeka essuubi mu ye mubi. Kyova olaba abakkiriza abasooka b'abalongoofu tebayagalanga kusemberera muntu yenna eyeefuula mbu yakamala byonna.
simanyi yayogera ekisemba abo abantu bamanye nti owo waggulu yani Allah. Tulina okukola ki? Tusuubiramu. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan wa kathara Allahu min amthalikum. Subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.